Ooh, child, it's a Wednesday again. I'm not crushing on any woman today. I don't have the energy. I can't even crush on me today. It's one of them days. Oh, child, God, the sun is out and about. Damn you, global warning. Warming, warning. What do you talk about your warning? You about warming. Kubibidi. Anywho, my name is Tina Fierce One and welcome to your best celebrity gossip show. Let's delve into things that I understand. Yes, let's do this. Woo, chat. Yesterday, we were in shock when bailiffs raided the infamous rich man's homestead. What is his name? Oh yeah, Jack Pemba. Now the story goes, you remember how we ran a story like that? I think it was sometime last year. And Pemba owed very many people a lot of money. That was before the Ebrian situation. And then when the rumor went wild and viral, he came out and he's like, y'all is just talking snap. You don't even know anything about me. I still have my money. Look at me. He actually got money and even put it in Ebrian's chivulu. Yesterday, bailiffs stormed his home, and what were they looking for? Any property. Now, apparently, see, it's not even apparent, it's the truth. Jack Pemba and Chirumira. Now, Chirumira owes Jack Pemba. No, Jack Pemba owes Chirumira $220,000. $220,000. Now he sent bailiffs because they'd already served him a notice. Now from what we're hearing from the inside, because they knew Jack Pemba could not afford that money, his lawyers, Mbu Ntino, this is Mbu, his lawyers advised him to get everything out of his homestead, the expensive cars, the goods, all the good stuff. Nabi Jao, when the bailiffs hit his home yesterday, there was zero. They were just with chairs, with tables, nah. There was nothing that they could honestly take. I'm like, nah, yeah. What do you think about the court? I'm going to go to the court. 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 By November. In the line of this sort of balance by is it May? Kubanga mazeo balance, but all that wali effort ya laganti ya di niza November tayaraga kwa ya di kutuga amanti kansasula yoko wachite wali effort yu no ya laganti ya gala kusasula so ni tugamba lawyer ya wafu wanaki wano msaji ya labi katake na kusasula sende tukoze kutia na tugamba tu continue inge mchi mu execution court execution court jitu wabade ya batu uolu kusanti wanaki msaji ya baba uze kute mula wa atata communicating atata tahona ringa nko ya di chindu cha koti mwatachi ngechi bya ina uwa bya ina uchi ibintu ebisobola kuvamu sente za mubanja kokola chi kufuna ode ya source okutuka ntu agala kuatako ebintu ebimu unfortunately tu ine ebintu twade tu tusubi de wapi watu gambe bya ina but ndo zengeri ku lawyer weje yalimu nga batu wa ode yamula bulandu banake kila bikabantu baba de ode okutani ko kuata chinge ebintu kokola chi tusanze yero obuntu bolaba atebuvamu ya denusu obamekeze sente nkugambe sente zivira mudra anyway bailifu yena akolo mulimo gwenti bamugambe nti kyonna kyasanga zilonga zikiri mugundi bakwate balete pakaki bana abantu batandika recoveringa sente zaabo so tubale tusuubira ya mamotoka tubale tusuubira yo ebintu ebyamaguzi byonna nga bwe babitugamba nti kijeka gyebiri ebisobola okusasula sente zano tutusetele hiyo cha amani. So, hila nituwanga tukontinu ingo kula bati, tupaso ingo mwami yonabedenga sasule sente, ilanga, tumugamba yonajali, wabatugamba, wabatugamba, alimu Amerika, wabatugamba, aliyu kete tumanyi, but, ichikulu chetuwa gala kula bati, asasule bandi ya tuwala. Edeni ila, mtisela cha kati sente, zuziwa sente nyingi nyo. Tuine moto kendala wanujetuwa gala ilo kuveo mwami yoyo Epemba, emotoka number plate yayo Epemba. Ndeni nendala SK Pemba. Tuzinoonya era abantu bonna abali eyo bwebo girabyeko mukwatagane ne police eri okumpi bajja kututegeeza. Nenga n'omukulu omulaya gwe tumukubira nti nga tetunnagenda maso ne execution zino zonna. Alete centers sasule. Bamwagaza emitwalo. Bamwagaza emitwalo ena eja dola isinga abazisasudde
tewali nsonga lwaki kooti egenda mu maaso n'okukola ki n'okumulondoola kuba mukitegedde nasudi lubamubanja naye anyway abakaga bonna babamanja but it's like the whole Jack Pemba situation tebakyakubanja mukwano tebakubanja bali kugamba kiwedde kitedda ye konga ewammwe oba etanzania noonyayo abalala bonaakuba ojje tuddemu tukyakalikye. Okay, so news come in town a lot. I used to always ask myself, how did all these artists get their creative juices to flow so easily and give us hits or songs, like hit after hit after hit? I thought they had like really good writers who understand their style, and that's the truth, that happens too. But did you know that there's something else that these artists do, especially the lazy artists? Now, according to some boy we talked to, you'll see the clip. Well, in his own very few words, this is his clip. I'm just like, Ugandan artists, if you lack creativity, everybody gets creative block. It happens to me every day. But you do not have to put down a rising star. You do not have to put down atabangambi kino chebakola all big artists. Bajja kubivulubye yo mchala abana bakube emibimbe yo ne bajja ne batula ne balindira ne babuliriza bakatenraiser bonna abokukalo bwe bagwayo. If they see something they like, they walk up to these artists. These artists do not want to sell their music because they believe that's the next biggest step for them. They just steal the songs like that. I was mad. But I will definitely get Gravity's take on it. Nze bamta Batman school fees, ndi muyimbi, mbeera jinja. Ekisinze okunnuma n'ekisinze okundeeta wano, omuyimbi gwe bayita Gravity. Twali naye ku sheemu ebiseera bye baamukubirako amasasi oba baamukuba amasasi oba kaali kawaani nga wakayita weeks bbiri twali naye sho bayitayo nankoma saidi zemayuge yatuuka leeti ku sho kuba nze yali ali ku galashe eyo ng'abantu baweddemu essuubi nga bamanyi tajje yali mu parking n'awulira nga nnyimba oluyimba lwange baluyita balance the boat n'antumira akavubuka kalina dreads kati nibwe kati sikamanyi manya nanga Gravity akuyita ne ngendayo mu mmotoka nambuuza gwani ne muganze school fees nanga olwo oluyimba lw'ova okuyimba nkuwa 500 ompe data waalwo ne mugaa munnange 500 mba siyitawo ate akayimba nange kwensibidde ate olredde nakalirizinga naŋŋamba tofaayo gwe tuwa mpa oluyimba nze ndukole neŋŋaana nanga ngenda kuwa akakadde ne mugaa nedda siyitawo naŋŋamba oli musiru abasoga muli basiru kyobola aba bagamba nti mutegeerera ku myaka 45 ne muviira ne ŋŋenda olwokuna ŋŋenda okukebera ku peegi ye ng'akoze oluyimba baluyita balance the boat ekisinga okunnumaku olwo oluyimba nti yalutaddeyo juzi ku MP3 jajja nalukebedde nagenze okulaba nga yakopye olwange lwennyini na pestinga ye n'akyusaamu jasi idea ntono ekyannumye kwonoona luyimba lwange kuba lyrics ze yalukoleddemu nfu oba okitegeera olwange nalukola emyezi ebiri emabega ne bwogenda ku YouTube gyeruli ne bwogenda ku MP3 jajja kwa YBs gyeruli era nalukola jasi lwakuba nti bo batujoga batusinga ssente nti ye alifulumya vidiyo ye nga 8 nze yange siina yadde n'10 simanyi lwengenda gikola olwange mbadde sirukoleranga vidiyo naye nalukolera lyrics vidiyo gyeri ku YouTube. Sokati yakuta oluyimba lwange baluyita balance the boat era ekyamukisa mulungi nti kati ate eri mu Eastern lwali lwakola era abantu balumanyi era Gravity kyenkusaba ekintu kiri kimu nze size kufunirako fame kubanze time eyo yatuuka yange tenaba naye mutubonyabonya mututulugunya njagala nkubulira ekintu kimu nti buli muyimbi munene waawe bamuwashe ejjinja we bamugula okujja okuyimba ejjinja atuukayo saawa 2 lwa ekibaleeta amangu okimanyi bajja ne babeera mu parking ne batuwulira nga tuyimba ne bayimba ennyimba zaffe lwakuba nti tayimu yaffe tenabatuuka batulugunya nze kirisinga okunnuma nti buli agenda okuwulira oluyimba lwange awulire olwa Gravity agenda agamba nti nze nabba oluyimba lwa Gravity oba nakopa olwa Gravity tanabafulumya vidiyo audio gye yatadde yakagita ennaku 2 emabega era kyekindeese eyange nagita emyezi 2 emabega nedda tetwagala mubuukira muganda wange njagala okebere ku mikutu
olabo luyimba lwange nga terwakolebwa myezi ebiri emabega mba mubye weruba teruli ku YouTube mwezi mulambe emabega mba mubye oyo musajja ekisoka tasobola kuyiya ayagala fetu mukolere bwabba nze njagala ompe gravity tubere naye mu room emu bweti otugamenti muyiye obo tuwe ekigoma tukube freestyle ye tayimba ayogera bwogezi ennyimba zaffe azono nakati tukole tutya akwata zaffe kubaka tisaawa zino ekiri singa okunnuma buli muntu agenda okuwulira nti balance the boat lwakuba nti ffe tuli banafuna time yaffe tennabatuuka olulwagenda kuluta ludduke nnyo lusinga olwange bagende owulira olwange nga bagamba nakopye gravity naye nzizeku okubirira nduulu gravity yabba oluyimba lwange gravity ave ku nnyimba zaffe gravity ave ku nnyimba z'abaana siri kwagala femu oluyimba lwange nkiddamu lwafuluma emyezi ebiri emabega nekugundi gyeruli sikola stunt muganda wange ebintu byange genda ku peji yange nkozesa badman school fees nkozesa SKOOLFEZ okebere timeline yange kwembadde mpushingira oluyimba lwange olabe kati ate ekisinga okunnuma nti ne kapa zino zetukola okukolerako oluyimba okulaga nti audio out naye ate yagikopye kubanze nateekako nga ntudde wali bwe nti n'eryato ye naye yataddeko eryato ekyenjawulo kyakoze nti ye yataddeko omuwala nga yeyambudde buli kimu yakikopye. Other than that, this has been my 5 cents for the day. At Tinafius 1 is my Twitter handle, and on Facebook we are Scoop and Scoop and at Tinafius 1. Don't forget, like and follow the pages. On Instagram it's at Tinafius 1 with an H. On YouTube, like. I'll catch you in the comment section. For now, I'm out. Peace.